Kale tuli ku Ugandan lifestyle mwebale nyo okubanga mutugobera nze waso Emmanuel mugaba mutya mikono jaffe jonaje musinzira bananga nyongero bakubiriza mwekume mwefeko mugobera amateeka gabasawo mugezeko kuli obulungi manyite mwina sento bavu watanise dobaru mana ye mugezeko kwekuma tusoka nga tusigala tuli balamu banange ekirangire ekyenjawulo yes bwe twogerera omugenyi omulinde omugenyi abadalindibwa mu kibuga esawona yatuuse dda okusinziira ku mawulire agava mu ministry y'ebyobulamu nga sinagenda wala 0788 87 95 banafa Barozi Construction zibano bakola kuya kuzimba bwe twogerera esawa zino ekirwadde kya coronavirus oba kyemuyita COVID-19 kyandibanga mu ggwanga kyasomye dda kinono kyavudde ku luvannyuma lw'ennyonyi eya Ethiopian Airlines eyabadde eva e Dubai ng'eyolekere Kampala okulandika ku kisaawe ng'erimu omuvubuka ow'emyaka 36 nga nzaalwa y'ekibuli wali ekibuli awo wennyini kibuli Kakungulu okukeberebwa nga temperature ye esukka ku temperature y'abantu ba bulijjo okusinziira ku ripooti y'abasawo kigambibwa omuvubuka ono yagidde mu nnyonyi eno ng'ava Dubai eya Ethiopian Airlines eyalandize ku kisaawe Entebbe ku ssaawa 8 ez'ekiro ng'ennaku z'omwezi 2 sirero ggulu 2 mulumu saasa 2 bw'alandika ku kisaawe bagenze omukebera nga temperature ye eri 38.7 degrees. Temperature y'omuntu ali normal oba omuntu omulamu erina kubeera ku 37 degrees. Kyentegeeza ebbugumu ly'omuntu lina kubeera ku 37. Singa libeera lise wansi wa 37 toba mulamu oba singa liba lisukkamu era toba mulamu. Ono yakabeeraddwa nga alina degrees 38 n'obutundutundu 7 rounding off ofuna degrees asat mu mwenda bagenda okumwetegereza ng'alabika alimu n'olusujjasujja era okugenda omutuusa ku ddwaliro erya Entebbe grade B gye bamuconfining dde okwetegereza obulungi nga mwana mulenzi ono w'emyaka 36 amanya gasirikiddwa omutuuze w'ekibuli e Kakungulu ng'alina ekirwadde kino ekya coronavirus nga kyamusazeeko dda kirono kyaladde ensi mukumanya nti kati twogerera omugenyi abadde alindibwa yasomye dda mu Kampala mwali era kino kyaleseewo okutya mu bannayuganda bangi ab'enjawulo so ekirwadde kino kwokirabira nti omuntu akiina appetite ye okubeera ng'eri wansi kusinizinga sinizinga ebitajja oba okubeera ng'oyasimula yasimula ekyokubiri appetite egwa onfuna so zezimu ku ku symptoms and signs kulabira nti omuntu alina obulwadde buno obwa coronavirus oba omanyikiddwa nga obwa COVID-19 n'olwekyo bwe twogerera keesi esoose okuvumbulwa mu Uganda kubanga okuva ekyolo kyalangirwa nti mu nsi mwekiri ale January up to date ensi ezisinga ziba tezinaba Uganda yemu kwezi ensi entono eziba tezinaba kugenda mu kawuka kano naye olunaku lwaleero omuntu azuuliddwa talondeddwa wano nti Kampala wabula yakwatiddwa ng'ajjira mu nnyonyi eyabadde eva Dubai bw'atyo n'akeberebwa ng'alina obulwadde obwa COVID-19 babuyite coronavirus obuli mu bugoye ensi saagala weerabira obulwadde buno esaawa zino twogerera abantu 30 mu nsi yonna abalwadde abantu 12 abo twasima dde zaabwe bali mu ggulu abamu bali mu muliro so awe tuyimiridde nekibanga for the first case y'obulwadde bwa COVID-19 oba coronavirus buzuuliddwa mu ggwanga eggwanga liri mu kweterekerera otwogerera embassy y'abachina evuddeyo n'esaba gavumenti y'eggwanga eddwaliro ly'abachina eryawo enaggulu lye baazimba lyerabidde erinnya naye balifuule national isolation center eya COVID-19 n'ebitundu by'eggwanga ebirala ebyenjawulo we batyo amalwaliro ago kye gali gateredwayo era namba y'essimu zateredwawo eza 0800 800 203 033 bwetyo bweri briefly wali namba ey'obwereere abantu gye balina okukubako
just in case ngo ina chola bi chitali chirungi okusaka ina tegede government yetadeo ambulances obujanjabi naba kugu golula bakumulade wa coronavirus don't even touch on him toloza nakuchamwetika obali mukasana muleke wali kuba ukubika namba ka simu yako emuduka government ejja kumunona tolowoza kuchakweti kamulade bwate katumuteke mudoka ya guni nedda golulira nti mulwadde ali wano obali wali you just have only one right kube simu Ministry of Health yafunye sente yafunye betagisa byonna to make sure tumulade bamuchima wali gwasomula bangobolero betogeddeko obokubanga yasimula simula asinizinga fesa fesa ebogo muliri waguru tategerekeka jisoka bunafu bunafu izao bwesto bwechiri so ibo bulade bwalangiridwa webuli onakula yoku saa 10 tusubira akabwe jumbira wakuno okuba akubya nyonyola ku nsonga ezo nabiki kutuko ntambulira juki nsi bade bakoma kugira okugirangirira 30 days lockdown nga tuli mu quarantine bife bisinga bigale nga bino bya nati miride ogeza kubanga tuwerinda ebino president even yabiyogera tetunda bakugenda mu mbeera ya kubera nga balangirira kakati mu mbeera tubanga tujituusemu nga omutaka yasomye dda wali wano ku ulinzi kyekiddako mukana wange so sharing a clip eno jiwereze ko muntu yena woli asobola kubira kukubanno babuuze ko muli mutya beyongera okwerinda obulade buno obulabe kanti mugwanga bwasomye